amawulire agali ku mimwa gy'abannayuganda era agafuusa ag'ensonga ly'essaza Buddu okufulumya enteekateeka y'okuzimba ekisaawe ekipya nga wano we bagenda okufuula amaka gaabwe ag'obwannannyini beetongole okuva ku kisaawe kya Masaka Recreation Center kiyiteriiku we badde bakyaliza abagenyi baabwe. Ffenna ekyo kyetwatwaliza bwe twali tugenda mipiira nga tuteekwa okukwata ssente ennyingiko tuziweeyo kale nno kwe kusalawo olukiiko oludukanya emizannyo wano tuyita mu kitongole ky'abavubuka abawala n'abalenzi ekyemizannyo ekiri mu buli ssaza ne twanukula enteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka okuzimba ebisaawe mu masaza teeka mu masaza gonna era bwe munaagenda ebuwekula mujja kusanga nga bo baatandika dda okusenda mujja kugenda essingo mujja kulaba nga bo bambala dda n'okusiba bbogwe mujja kugenda mu bifo ebirala musangire enteekateeka eyo ebaddewo kale ne tugamba nti Kabaka w'abatutumi tuteekwa okutandika. Essanyu liri ku bannabuddu likira kuli lya mwoki wa gonja kubanga Pokino n'olukiiko lwe bafunye ettaka ku ssaza e Buddu eriwira ddala yiika 5 kumpi Kinyana Mpindi n'embuga enkulu ey'essaza. Ssaza wano waliwo ekazi 22 kakati ne tusalawo ne tuwandiikira Ssaabasajja Kabaka nga tuyita kukati kilomita ezitutwala ne batuwa eka 5 ezijjudde Buganda Land Board yazisazeeko bulungi naye nga bwe tuddayo ne tusaba nga tulina bye twagala okwongerako Ssaabasajja Kabaka nina essuubi ddene nnyo nti ajja kutuwa ettaka erisigaddewo. Bannabuddu beetala luno era nga Buddu ng'essaza liteekateeka okuzimba ekisaawe gaggadde era ng'ekisaawe kino gagenda okubeera amaka g'essaza Buddu amatongole. Pokino June Muleke agamba nti bannabuddu balina okuwulira obulungi nga basobola okuwagira ttiimu yaabwe olw'obuweereza obw'enjawulo obunaabeerawo singa enteekateeka y'ekisaawe eyawamu enaabeewedde. Era we twogerera twagala okutandika n'ekisaawe eky'omupiira gw'abasajja nga tuzimba nga tusenda okusookera ddala ate tutandike okulaba nga tutereeza ekisaawe ekyo bwe tunaaba tumaze tulowooza nga kujja kubeerako n'emizannyo emirala naye okusinziira ku pulaani gye tulina twagala ekisaawe kyo kibeereko ewateekebwa ebidduka ewambalibwa abazannyi ekisaawe eky'abawala ekisaawe twagalako ebintu ebitambula n'omulembe guno omutemu naye twagala kati nga bwembaga etutandike n'okusenda n'okutandika ku kisaawe ky'omupiira gw'abalenzi tugenda bikola mu mitendera bwe tumala kino bannabuddu nga mulaba tusobola okukwata ekirala ffe ettaka weeri era tulibeeti kufu okulaba nga tukolera enteekateeka gyemulaba mukizi. Omulimu gw'okuzimba ekisaawe ky'essaza Buddu si gwa kuseereza ligenda mugga era eddimu ekkulu eri Pokino n'olukiiko lwe kwe kumatiza bannabuddu emiganyulo ttiimu yaabwe gy'egenda okutuukako singa ekisaawe kino kinaafuukira ddala maka gaabwe ag'enkalakkalira wamu n'okubategeeza emigaso egy'enjawulo egigoberera ekisaawe. Tulowooza liipu ebadde etuuza tebali tebatuma naye abantu abaddemu babadde basobola okubeeramu abantu omutwalo gumunene n'olukumi tulowooza nti fe twagala tususeewo olwa sipeesi eno etuweereddwa kale nno tujja kubabuulira ebisembera ddala nga tumaze okufuna pulaani zeezi bantu bameka abasobola okutuuzibwa nga kukimu kiwedde bulungi nsaba mulindirire abatulabu. Essaza Buddu mu kwagala okusigala nga kirimaanyi mu masaza ga Buganda gonna ekiraba nti okubeera n'ekisaawe eky'obwannannyini nga kinene ddala tekijja kukoma ku ssente zokka eziva mu tikiti ezisoloozebwa ku mulyango wabula ekisaawe kino kijja kubaamu n'emikisa egyekwese ng'emikutu gy'ensimbi emirala eginaatondebwawo singa kinaaba kigguddwawo olw'ensimbi ezinava mu nteekateeka eno zigenda kuvujjirira ebyemizannyo wamu n'essaza okutwalira wamu kyongera okubakuumira ku ntikko nga bakirimaanyi mu Buganda. Ekisaawe kino kinaasobola okubeera nga kikyazemizannyo emirala katugeze gavumenti ezimu nebagamba twagala okubeera nga Uganda Cranes leero tugisendeze Masaka fadra nga tugeze tutwegambye fadra Uganda ffe mu nkola y'Obwakabaka tetwekolera ffeffeka tukola ebintu ebiganyula ensi n'eggwanga Uganda era oyinza okwesanga nti waliwo ebisaawe nga Namboole ffe tuyinza obutasobola kuzimba kyenkana Namboole naye waliwo n'ekisaawe nga Kitenge obaolyawo tunaazimba ekyo obaolyawo tunaazimba kyenna kifo n'olwekyo ensimbi
ensawo yaffe bannabuddu yejja okusalawo okuzimba ekisaawe kino oza kugenda malawo sente nameka sente zonna eza pulojekiti yonna mbalirye weziri naye twayagala tukwate mutendera ku mutendera okusobozesa abantu bano okuwaayo nga baagala nga tebatiisiddwa omuwendo guli gwetunaagwogera guyinza obutakuleka waggulu naye bannabuddu mbamanyi kukola ebyannaggwa naye nga omutendera ogusooka ogw'okusenga n'okukola ekisaawe eky'abasajja twetaaga miliyoni 7 zetunoonya mu mutendera guno sente zino zibinafunika zitya bannabuddu nze kambabule kabaka bw'abaako okukulembera essaza lye kabaka tampa sente kabaka mpa bantu kakati mulaba ganda midiya ezewa bw'oba towuliriza ganda midiya nga oyagala n'emizannyo nga togiraba kitegeeza ofiirwa bingi abantu babala okulaba nga bategeezeddwa pooki baswada sente kankubulira nina abantu abali eggulu nga bannamasaka batuweereza sente ku lw'ekisaawe kyo nina abaami bali nkaaga bali mukono baweereza sente nina abantu abali mu europe baweereza euros baweereza dollars baweereza sente nga bannabuddu kale amaanyi gaffe gonna gali mu bannabuddu abawasa ebuddu abaagala ebuddu kwegamba kabaka bantu nsobiremu enteekateeka ey'ebikago nga shares emikago tujja kuba nakyo naye nga si shares oba emigabo situgenda kuba na migabo mu kintu ki naye tugenda kuba n'emikago wenjogerera tulina omukago ne pepsi pepsi yevugirira emisinde gino ezinaavaamu sente era nagambye dde abantu ti omutwe gw'obukuluba gwe ngonywa amaziga divani ekiwalaga kikusiibwa nywe divani kakati njagala kubalaga nti emikago wengi katulina uganda marathon ekitongole kya chedra naye ate ekitongole kya chedra kiina ebitongole byekikwanaganye nakyo binnamikago byakyo kale tulina bannamikago bangi nasigalabye plasform yansabye dda baagala okujja okwegatta okuzimba ekisaawe bansabye dda waliwo ne kampuni endala zisigenda kumenya nti ezitannaba kutuukiriza okwakuliza kwaffe naye nga era tukyayita kampuni ezo zijje airtel uganda yevujiriza enkulu ey'obwakabaka naye tugenda kugituukirira mu nsonga z'ebisaawe bino ejje ekola omulimu okusinziira ku bigambo byepokino kiraga nti omulimu guno tegugenda kuggwamu gugenda kugwa mu bitundu tuguwadde emyaka esatu egisooka feeza eno gyetwogerako esooka tugiwadde emyaka esatu nga buli mwaka tuteekerateekeramu emisinde mu bunabyalo kyokka ojja kubaawo n'enteekateeka ng'abantu bajja tubadde n'enkola ku nyonga gye bayita olumuli olumuli ebadde enteekateeka entongole mubadde muva ssente nazibak magombola mumiruka n'emubyalo naye nga tewaliwo abantu sekinomu ne kampuni ezireeta ssente nano bwekigenda okuba tugenda kuba n'emisinde nga enkola entongole omuva ssente naye wagenda kubawona abantu abaleeta ssente bannabuddu balina essuubi nti ekisaawe kino singa kiba kimaliriziddwa basobola okukikozesa okuteekateeka empaka ez'omutindo gw'ensi yonna wabula kino tekigenda kubeera kyakumukeeka kubanga kiriko obukwakkulizo n'omutindo ogwetaagibwa okutuukiriza buddu bw'eba enaayagala okutuuka ku kkula lino.